Hajji sabiti tamdeja. Sabiti tisimbi na kamwe wade mwenji, kumwe wade mwenji nitu vinji. Kati nga mu district yange ya Kayunga. Tubadde tulambula ebitundu bitali byangirizi mu nga tuli ku nsonga bbiri. Okukendeza obubbi n'obumenyi bw'amateeka. Eky'okubiri n'okusaasaanya enjiri ya parish development model. Etambula bulungi era ku luno ku lwokutaano olwo lwayita nagendako ku era twebaza nnyo gavumenti kubanga ku ludda lw'abasiraamu kwegamba ndowooza ezimu ku ddiini zesinza okukulaakulanya za busiraamu waliyo Seguya Memorial Technical Institute era nagirambula eyigiriza abantu okukuba amatafaali okulima okulunda okufumba okukola kubyenviiri okutunga twamaliza ku mwaka gw'ebyensimbi abamu badde bakaba nti sente ezimu ate bazizizaayo mugundi ewo kiri kizange kweziri ku account policy development model eziri miliyoni musanvu kati bagenda kwongerako kuba zijja kuba miliyoni kikumi kati nga twabadde ku basegu yaabo nimba wa magezi okukola sako n'okukola enterprises ez'enjawulo mu buli sekita kubanga balinga bana abafumba abamasanyalaze exactly abakanika motoka abakola computer kugamba it's a wonderful complex kati era luli nagamba nga bwe nali enamagabi era nakyo nga kirungi naye ate eriyo mu sitwa senior secondary school kati project siramba Kayunga kwagamba baganyulwa nnyo mu gavumenti ekirala mpozi era juma ate nenjisalire kangulumira era mu effort y'abasiraamu okubagamba parish development model kubanga luli bwe babadde abagayavugayavumu naye kati insha allah bintu bigenda bitambula bulungi yeye ni wewe tu atendu mabega kwa unarambula police station zonazo zona. I mean police post zonazo wizidi kulaba ba osimene ngeri jetu inzo kuataganya kulaba ntuke ndezo mwenye wa mateko butaribu wa ngeri ya kati ya chitundu kujako kesi nga jo muruka ya osi wafu wa CID wa ajiba na inge wala unene tu bivade vigenda vitambula mwenye insha Allah okay. Mwenye cho wiki bivade atakati mva ludda lweno ekate ebindiwa mu kisembi ya ansi manzali mu kisembi babadde bakola okwolesa essomero wali essomero lya fepya brigadier general Moses Luchamuzi ne batabanyi ba Kiruta bakola essomero lya maanyi nnyo mbadde gyendi baligulawo kati kuba wakati buli wetujja enjiri ya parish government model na damba jama kubanga bo babadde mwe mugenda ne mugaana okwenyigira mu bintu ate bwe mutuuka ku mauledi bwe bajama ate bwe mutuuka ku gundi gavumenti etuyambye nga mutandika kukolokota babawaana ensonga emyoga weegiri parish government model weeri worth creation ni ugenda kati yenu pali chogenda kumuka why not nga bakulagirira ekyokukola ate ne ba focal person kati nge waffe Kayunga Dr. Mugabiwali kwegamba emyoga ba focal officers babera ku district then natumaliza ensonga eno gagu ateke mukono ku simbi zino abasiraamu ebina yo tobirabayo sibiraba era n'otuuka ne badiscovi ne batuukako ne bagamba banne mukole kino na kino kati abalala badde baŋŋamba ono gyenva kubayita ababiri nti kati tugenda wali bagamba mugende ku district waliyo ba focal persons naye ku indication of parish development model mugende ku chief mugende ku muluka chief kwegamba bagenda ku focal person muluka chief y'overall ku kintu ekyo mukole sako then mukole enterprises oba internet kwegamba sensitization yebadde bulamu naye nga abayizi baagala omukisa omulungi baagala very much kubanga tunoonya obwavu bwonasaagala kumisikisinga bibiri kati for example ojja genda nga Bashiri baamugjako ishi baladiza ebigaati byammwe nga bisatu babigula Sudanese pound emu
Neka tuwe tuwoge la vilichimu, chigula pound ya tanu. Chimu. Which means, chimu chigula pound za tanu. Ulibi sato ya gulanga pound ya mbo ya bagamba. Tipana ya wewe vichu sembo, chimu chigula pound ya mwemu. Niba mujia kwa ntibiti, devi ya gulanga pound za sato. Kati vilichimu chigula pound za tanu, tanu vilichimu. Second, the name of the Saudi Arabia, so Jobu Zemaka, Ragari Kuriari, Murabi Sent, was it? Can you relate it to Chili International? Secondly, Chitquata Connect to Trinacha Kora, Kuaka at the same time travel Kuzimba Maruari. Mutu Sabo Kuan, where I sent Zava Sumises, the arts and Kanu Zava Science. Mutu ongera se mutu saba sente zaba sa ukubongeza. At the same time mugamenti ya evivu ame mafuta tetu misareke bay. Kwa kacho wezi gulubuliu. Kwa agagula bay, atebo jake misoro, atese budget ya bata inago imirao. Techi yongere kukosa bantu babulicho. No, tugumikirize. Tu, nukutu igiriza anti, tu saving. Kwa zisa chitono. Kati mukasera kano gendo kwa yunga chivaita adjustment kwa gambo kore chivaita scale of preference. Chiriwe chisinga kumunyo ne sukari, chiriwe chisinga chitu wuna ntikatujire munyo. Mpola. Katumkendeze. Ego ni muganda wano. Umusaji ya imba. Nti mbukekeleza abagaga wanji mbava. Nga nimi 70 na jampawa. Which means nti okuvedde obukekkereza kyalinga kikulu nnyo enkulakulana era twalinanga mutu wano mu commercial bank nga tennavanga bagiyita save and serve mali okusaving olyoka osaving naye abala baagala kusavinga nga tena savinga kafunawo kateekayo kati embeera ebayambeko mukusa etuyambeko era kyova olaba nti kati wano muzeeyi akakasiza nnyo parish development mudu oleke kkolerera lubuto kubanga abatasavinga bebakolera olubuto lwokka bwalya nga ziggwanga agamba enkya nnaakola Hajji njagala tuveeko kaawo musabiti eno tulabyeko embeera wakati mukola enkyukakyuka mu constitution ya Uganda Muslim Supreme Council nga ggwe yaliko omwogezi ensonga ozo zigoberera bulungi tuwaziriko munda waliwo endowuliito zitwala bako ate nga ziviira ddala mu bamu ku abo abaliyo waliwo okuba nti ono avudde eno bali najja n'abaako byayogera naye oli abadde ekitundu kino kitegeeza ki wakati mu byayisiddwa mu nkyukakyuka ezayisiddwa ekikulu ekiriwo nti singa ojjukira programu zaffe ze twakola wano ezijjukira bulungi nabagamba nti effort seeka mukulu well and good ye ayinza okuba nga yayina omutima omulungi ogukwagala okugatta naye nimbagamba nti kyeyayita okugatta abasiraamu kyali tekiriwo ndowooza kati wakirabye nakyogera dda ekituufu ninyama nti gye bayita unit kugamba gw'okukola okuzaawo enkolagana kyanjawulo n'okugamba nti abasiraamu ba Uganda beegasse kubanga ye yazaawo enkolagana ne Supreme Council which was good ye nga ye ne sheke n'ekitiibwa sheke Ndirangwa n'abalala bonna bonna ne sheke Byekwaso naki ye nazaawo enkolagana naye ate kyali nga abamu bakivunula bi naye ndowooza nti abasiraamu ba Uganda beegasse Neka tukusinzira kubi ya wadeo ni yodawa. Ere ye ngombe ya tamu. Chengama. Okusinzira kubi ya wadeo mwegase. Kubanga okwega tauruso kubate kuogiru wako. Ntero wano chivuri, bali, bagunde, babliki. Neka tikuruno. Amaruzi gavude munda. Anti ya kugamba. Which means, intikati, wacha aluo problemu. Omanyi, endwa deyo nayo na basoka kujida geno singa kugamba kujikebera ni badaba endwa deyo nyini etuse kumutendera ki ya oba endwa deyo ki nebwo kazi totandiko kujanja ba malaria yango ngoli alwa depression bwo janja ba malaria kale no lwecho nze nabagamba nti entegeragana nabagamba entegeragana simbi nesa agala bantu babalimbe nti babasira mbega se no ikigatta abasiraamu eba plenary gamba mukola olukiiko olwawamu lwonna constitution eyakoleddwamu ennongoosereza oba yerubiriddwamu omwo temuli byonna byonna ebyonna lite temuli era nakyo nakigambirawo ntoyinza kwameninga mulimu ebintu bya mirundi ebiri waliwo kye bayita constitutional review
ne constitutional amendment. Kati bogena mu constitutional amendment article number 2 mu 3 ya constitution yene eriwo erambika butia erambika butia general assembly ye ino buyinza obulagira kubanga mumuji waandikira ni mugamba anti banente twagala kulongosa mu constitution akawairo gundi kati atenu uragamba in advance atenu uranga nemu popular constitution we gamba kusomera constitution we gamba nemu yaga nemu popular za Amawulire ne kumikutunga jino then uruva nyuma bibiri byakusatu kati ngawa 230 kuba member which means nti at least abantu 15 ni bawanika anga bakiriza nti ekirongosebwe ekyo tekyagobererwa isibwo kulonda nti ono nono yabakola ku kino that's ekyo kikyamu ate kati wano mwabadde mu si constitutional amendment only but constitutional review which means the review ate muita preliminary muita preliminary kwa gamba muita abantu bonna kati mwaba general assembly oba mwaba management oba executive oba joint session namna mubeya bubezi muri kubanga eno review eizo kubanga byegenda okugera bikwata ne kumwe kati mwe munaje okolera aha which means yes which means intikati mwe muteka constitution review ni muleta gundi ni mufuna independent body ngati mwe yote muri mu bakozi bano ba supreme council oba ba member ba general assembly eba independent ye review ye review ye yakoledwa byombi bagamba babikoze kati kati olokuba ngawateese ebintu general assembly member atekwa kuba atya atekwa kuba bwati neka toyinza kusanga member wa general assembly ate yeteesa ako yeta ina qualification ninga yeteesa kati ka qualification kusonga yo Hajji waliwo nga olukiiko luno lwa general assembly tenatuula olwayisiddwa mu ekyokakyuka zino waliwo mulubuuza agavaayo yedibamba ne baga nti tebyali bitufu nga saba wandisi ayimiriziddwa ne tulo nokulabanga no mpio wekiseera alayiziddwa anti obuzibu obuliwo kwe kugenda mu kintu nga tokimanyi kati ebbanga libamaze tebamanyi constitution executive committee tego basekuleri jeno no executive committee ewoninge koma kuwoninga ne triple remand mu luzungu egamba ku kali nolo kya bali bakikozesa bali tebamanyi kye bakola kati bino ebyakolebwa kubanga ne soza kati waliwo byonna temuli ebemulugunya temuli anti tufe tugenda mu kooti anti oyinza ogenda mu kooti oluusi oyinza ogenda mu kooti mukyamu executive committee mu constitution yenne eriwo ya 86 toyina buyinza bugoba mufuti toyina buyinza bugoba secretary general toyina wadde okumuyimiriza toyina buyinza bugoba chairman wadde vice chairman no bama ne bakizuula anti kyebali bakoze si tebakimanyi at the same time atejo na assembly nete ina buyinza bugoba mufti sawa zino kati ebigenda maso nze kugamba constitution nga bweri kubanga ebi wano omuntu ayina obuyinza obu impeaching obugoba secretary general gwe lukiiko lwe bayitwa joint session executive nga yegase bantu bali 40 nga yegase ne joint session kati nononye mikono Mwabana, at least mikono 17. One third. Beba semba. Katika staba signing impeachment. Noji presenting. Two, another mistake. Toi za kugoba mufuti. Oba deputy mufuti. Oba chairman. A deputy mufuti yet a stipulated muri mu constitution yeringa. Toi za kugoba mufuti. Toi za kugoba mufuti. Chairman oba deputy chairman oba secretary general nga toyina chairman sawa zino chairman twali no anti kati chairman wali omugamba nti agenda kuba impeached kati atenga constitution egamba mu joint session nti in case bobanga ogenda ku
impeachment webange kwatagana ne chairman mufti yatura mu ntebe niba impeachinga chairman oba deputy chairman na yate impeachment webange genda mufti ate chairman yatura mu ntebe nekati gwe impeachinga chairman opinchinga ne deputy bonna bategedde. Now the question is ncheria yizo kweteka kwa agenda nti ezimu kuzetu genda okola kwa impeaching baije wone mikono era bali tebajirina kuba agenda assembly say impeaching no kubanga nze ndi frank and I have to tell you frankly abantu joint session ye it's only thing ina power joint session mu constitution ye ya 87 jetukolera mu kahera yo joint session kastemale ku impeaching abe pa kiba kiwede ne to weweza ko kati yo general assembly bagitegeza butegeza toina jo wapi ah no je kati bagitegeza butegeza anti seka senja alago mwali mulonze kuwa chama tumutu ah yali impeached mtu we linya general assembly besi gaza kumanya sibona kufuna linya dala ebato cha kudamu kutumba ere cyo cyari uko Hassan basajja bara bayari ayari chairman bo yari impeached te yadda bino byonna haji ngatumaliriza bino byonna byongedde kuwa bali kosozi esawa zino manyi ndebe bonna banafu kwai kubanga toyinza kukola kintu nga tumanyi kubanga abagama nti bakola constitution amendment it's in nullity bachikola mbucyamu kubanga mwabalonda oluno lukiko olukola olwamendinga constitution olukola ebintu bibiri amendment ne review chichamu okusinza kusema te yes kubanga abani ababalonda secondly abamu kuba serving officers nga rugasa musana hajatavia they are serving they are staff of the supreme council tabaina kuba kache kwa mwali kata kwa kwa independent and kata kana akari kana bakana akunganya birowozo yes, mbulamburu kwa ate kanu akakola amendment kata kwa kutekebwa general assembly tekate kwa kutekebwa management ya supreme council ate kye chakolebwa iche chakolebwa no lwecho ebiyo nabyo buli ekiriwo kyo nacho na sinara ba mukitufu nechi haji ekisembayo tubele subi nti kubyakoleddwa waliwo esubi nti abasiramu okwegata kwa abasiramu kwa tekiriwo kubaga kati by the way okwegata kwandi bade ku kati kangambe nga mu 86 omanyi problem eriwo abakola constitution ya 86 bali bayina omuntu go batagetinze ni bateka muti ona kubanga by then twaina ruwemba mwetu group mwetu wali ba mulumba ngo ruddo lale liyo ba sheke kakoza ba sheka ni kwegamba basomere Saudi Arabia nge bayina sharia diguri mu sharia nge ne liyo ba dawa kati ni bakolanga chonna chonna bagamba nti a degree or its equivalent in sharia kwegamba nga bayina omuntu gwe bakipimyemu ne kkooti yagenda bajjawo ate nga bayina bye baagala okuggalira eba olupermanent leero kyovaolaba nti kyafuna obuzibu ali neno constitution bw'onoogikola ng'olina gwe boyagala okuggalira ebweru oba oyagala certain section of people to come ate kiyinza okwekyusa kubanga era haji nga bw'okirese nti kyali luli neero wowe wetegereze ng'akolerwa n'ebyabifaana mu kati kitegeeza naye kati wayinza okubaawo overtani ate gwe abadde agobera n'otadda mu kintu n'ekikuba ekigo kati nze ekikulu ekiriwo nti byonna bye baakoze teriyo kitufu neki one constitutional review nabagamba dde kuba nkiddemu I don't have interest I'm an RDC now si gamba nti oba nina ekifo kyensajwa naye nze nkubuli ekyamazima nti general assembly bwe bagamba nti bagoba mufuti ababadde bayireyo kati general assembly yawedde nako tekyaliko bakola mistake abagamba nti tukunganya emikono tugende mu general assembly tegoba mufuti it was a nullity Secretary General okugamba nti executive ye mugoba ne raiza that was also illegal
ani agenda okuvaayo kulaba nti ebintu bino bikolebwa anti kati problem erimu okwo kugenda mu kintu nga tokimanyi kati kali ngambe leadership ya mufti mubaje ebadde mu for 21 years yes why don't you sensitize these people and nimbamanya constitution fe kati abamu tuli mu movement kuba tumanye byo kati engesa wenu ekiriwo genti ki parish development model nteko okumanya ebigenderwa byayo era fenna kati ba RDC bani tuliyinza kutekebwa omuntu mu nkola bani abagiteeka mu nkola batandika bate how is it formed byonna birambike byonna birambike era fenna tulimanyi kati ne kati bwe toyinza kubeera ng'oli mwemba wa General Assembly n'omala mu Supreme Council emyaka 20 nga constitution togimanyi okiwudde kuba nze nabalaba nga bali apoint out 3 obwanga ddala omanyi nti constitution gy'ogenda okukola y'abasiraamu bonna ebayamba bakanyama olebe tabaki why do you have to bring in police bwe baali bamendinga constitution ya 95 one secondly oyinza okugamba otya nti constitution egenda okumala emyaka 2 plus mugiteeseza mu nnaku 2 nga wano ya 95 ba MP bamala ebbanga mwaka kumpi mulamba why do you have to hurry for what si kikyo it's not your personal thing oluvanyo ni miaka 2 naye gwe n'ogamba nti ebikyamu ebyakyamu biteeseza mu lunaku lumu Hajji constitution eriwe weereddwa obudde tu ate weereddwa kyennamba enebaddo eriwo okuva mu 80 anti yateesebwako obudde neteekisibwa mu nkola yo yennyini abantu bavuddemu nga tebamanyi kye bateeka okukola ene mpyaje banagoberera obulungi ate eriruda it's not there chi ko gamba to me siya bawo constitution impya kubanga toyinza kwa meaning a constitution unconstitutionally Hajji tusibule abane bana bana tujjo kutandika abane buganda bana nange omanyi seka senja na yante kanyumbi tu wadikati ndi politician na yante kanyumbi tu na isi nza kwa na hindi musidamu tubebaziza nyo kutulaba iranga nsha Allah program nga umanya ya chuko kuva kuru kusatu rumi ni moje nine Kayunga neda kuru mkaga mtu tege nga kuva kusawa kumi paka kumi na mu nsha Allah Allah sasile na ye fechetu sabambu sila mbeba kakamu nga bino byenalaba abantu betaddeko butopi baredza omuruka za government gavumenti si eronda abasiraamu abantu batadese bakanyama kiki kyokola ekitakolwangako by the yani ali who are you kwali n'olwekyo kwali kwerinda naye nga kwegamba okuvedda enkola ya mufti yali egambye nti gavumenti ekole byayo n'eddiini ekole byayo bwekiri kale lwecho kale twagala nyo abamu kubaseka abambe sicha jukira manya bakozesa nyo government okulaba nti basa pressing of siramu kitandi agadde atera iyo ababajja bajja kulwa we si government kwana nageza ko kubuza bitongole bichikwata kunga tebayina idea ko manya okuchulid kale lwecho inshallah tuterere obusiramu tugire naye nga abantu okubera mu ndaba kichali wala nyo bagoberera amateeka inshallah naye nga nze kisembayo parish development model tuje yunire tuleke kolera mbuto zaffe tufune nakantu ke tuteeka muki mu makaga mu nsawo n'okulabirira obulungi abaana baffe n'okubajjanja obulungi tu n'emyoga program na juji kyagenda maaso surge esente z'abakadde nazo zikyagenda maaso gyeziri n'olwekyo tukolete emikisejo osanga bino ebyokulwanagana osanga binakendea nga abantu bafunye kusika sente mu nsawo abatula abalungi ku timbe gagadde Salam TV mukirize mbadde balayi balungi inshallah olomukago lujja tujja kubanga tujja mbudde bwennyini obulambike kale mbadde Senjala Ali ne Hajji Nsereko Mutumba muganda wange Omar Kikaye abadde wano ku kamera nga buli kimu kitambula bulungi kale mukirize tubasibulire wano tusinkane olomukago lujja inshallah taala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jika katakukunonyo kumanya, era wano ku Salam TV, tukuletera emisomo nga tuyita.